Vumba nilisa kubli mjesinzira kubena ngate agobeda Tib Saudi Arabia Qatar by Bahrain Oman Kuwait Jordan UAE Yemen nyongere kubena ngate mbaniliza ko kansubide buli chimu chitambula bulungi nyoma idadi sana saidi eyo abalabira mugwanga Uganda ne Africa inayona okutwaliza a one big open soft guys mbagala nyo America inayona saidi ne Canada ne Europe na munyongere kubena ngate mbategeza anti musembere musembere walo update walo HP isobodo kubena ngate chigwao soko berenga ate otekake chigale echo liking a video ade sharing ndako abalala bino byembali tedde kwanga ino video igena kulumya moko abantu abamu omutwe kakati katikire nakunga zizo yavaina beranga ate ategeza obuganda bonabona nti munaite chikirizibwa era chimenya mateka tochikola chimenya mateka kuberanga totwale chifananya cha Robert Chagulanyi Center mu oba munabya ofuzi naye na but specifically a Robert Chagulanyi Center mu kuwanga aye kaika gutwali tulabyenga batwala ebifananya byo kumikolo munaye abantu abenja ulone bavayo kuberanga teba opinions abagamba katikire tochikola fechi ne chokubira ati twala roba chakula center mu ekifananyi kya kumikolo tuchikola lwa kwagala eranga abantu oluvanyuma lwa message eyo basaze okubira ati ensonga eno bajifulira dala serious tulite byali serious ne kakati ate bajifulide dala serious nina omukolo ogumo ogwabaddeko ebintu ebyewunyisa eranga ngena kubira ati mbitera awo solo okubira ati lwa bachi ekya sobodo okubira ati kibira osaidi eyo abantu bajanja waza omwana roba chakula nyi center msi yafosero yakakate sawe no ha onaulira so ngine kubira ngasembi kuterao aono obutambi obulala bungi nyo of course kunsonga zizimu ezo kugwatena okwera to subscribing oboli ndachi subscribing ka notification bell kali awe bali kakone ku maloka kuona ukaja kuletela options satu kuona ku option sokeda dala waguru all notifications zishino chitegeza chi tejo kubira nga tudde ao ka notification kaje waguru ako simu yo oba ku gadget yo nayo na njo ko iso kubira nga te olaba amaulire eranga buli kimu kije kubira nga tachi kutuka ko mubude tuli ni Habibu airport pickup eranga go na wena ali mutekateka yo kubira nga te okumwa mugwanga Uganda mazo kubira nga to ili bamu akasende ka ko ya mwana aka kachi amubade musama na dala mwe abali ao kudungwa akasana kapocheza mu uli demu lwacho kumawe Uganda ibintu bya 444 so we kwatebe no aba Habib airport pickup bajja kubira ngate bakuchimako bulungi nyo mongeri ya luxury eranga bajja kutusa ewa mwe obaye wona naje wandi agaro kubira ngate bakutusa anoba ogenda onoba ogenda okubeira isi baina zile moto ke isemba yo ezakabi so bira ngato bano nyo kuna ba 070244 9995 ngamenti noti msambu noti bili anamunya emeda jiri ya satu uza nigata ko tano beba Habibu airport pickup beda ngate obanonya ako katikati oba gamenti nze ingena kubeda ngate intambulo obudde webu tiso booking angu obudde bucha alikuwa abantu abenja ulo abalimu kubeda ngate babu kinga saidi ya nendala tuline Sheikh Ashraf iranga onono msomi wadua mkugunyo abantu abenja ulo bacha yungiro kubeda ngate bawa obujuli ziku mwami ono beda ngate mnonya kuna meze simu wasi awaja kubeda ngate akuja njaba ati nono akwesa manji nga Kurani na duwa so beda ngate omnonya ko chitangi nati ambulera chama zimakati yafusa ambulera chitufu senga bane note kanswaza nati pajiro omuchaina senga olumukwano nobulungi bwensonga nsaba okirize ambulera eno ezibikira obukofira kofira bonna obugezaako okwerekya ambulera Owembuga Salongo nyongera kukwebaza nti otukoze obulungi obutagambika olw'okubanga nti omukolo guno natalabikalabika nga bucya yendiga iye toyinza kisanga wamukulu babiteera mu mbuzi ne babirya kitange abewange nga bakubira mu ngalo ez'omuyiika omukolo guno natalabikalabika nga saluni y'abakazi omutali lugambo Chitange nyongera okukwebaza omukolo guno natalabikalabika nga masanda gepera nsaba mukulu okirize atemba kubeka bba abakulu emmere ereme kuola wanji mukulu omugongo abaana ba fangoni abaana ab'omukalira batudde wansi nga tebakyabitegeera nabo wenyininyini babadde batudde nga buli lwe basikrolinga balabayo ne kusanyuka TV tebabataddeeko baba TV tebabataddeeko NBS manya after 5 tebataddeeyo naye nga principle yonna yonna gyali mwe mukoma omukabira mwe twabakwatira kubeera omukabira baana mmwe mwe muli bu dessert obunyo onyongeza ku mmere temwina kyamakulu kyemumanyi temwina kyamakulu kyemuli ate no warning ku buli kadama akwata sente ze
nazimalira mu bana ba fangu ni abo abavubuka they are useless tebakola bali okulya sente zamu nja bakolera video nchamba nyinyole how they eat your money. Breaking news, sawa za kakati bebe kulu ali mu dwaliro entinda ali bubi nyo pulirize kibaddewo oluvannyuma lwa His Excellency the international lawyer President w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu bwa graduates Cavendish University abali kumpi ne bebe kulu bampa de information nti amawulire bebe kulu bwagera biddeko asose nakubira manager we Roni namugamba abadde bwat kati gege lale nkazentia akafana egendeya gendeya ne ya bobe jafunye bebe kulu leka nkutegezeko muganda wange ekintu kimu mpulirize ebigambo byange bino degree Bobi Wine jafunye tebajigula si yakagala muganda wange tegenda kamera manager Roni afuna abantu bajigule oyina okusoma oyina okuteeka mu time president wafa abadde asoma since 2016 naye kati gwe nawo osobola ogifuna naye nza coding nga bwe nkumanyi bebe kulu kisobola okutwalira emyaka abiri kwa asatu okusoma n'okumaliriza eki obwaloya usually butwalira abantu emyaka nga munaana naye because nti nno you lack omuntu okuba nti reasoning capacity okitegeera n'ekirala oba weetaaga ba ticha akwate empola kubanga lawyer ino kubanga oli smart okitegeera osobola okusoma naye gwe kijja kutwalira sometime ekirala njagala kuyamba todamu todanga muna kuchisa mukamwa kutusa Bobi Wine kweyo levo yebye kisuru bye makindi please not that kugambe uri mukunja nja kutya ku live yangu nzengi na kadisi mukunja togata Bobi Wine tubya mwe Go waresere sembozi zo wanezo ezebyo wanokulaivu yange zebyo ebintu byamwe tebibera wo ebintu byetu mu bitware eri mu byetsiru mu basiru banamwe ari mu siru munafi mu siru kubanga oli muto wange oyigite kuzo kuyimba ni mu siru munafi siru tu adi Bobi Wine mu byetu siru siru ebye byeti gwagwa kati ni pato ka kuyambe ne tonderanga mukuyambe ko obadde mwana muto wa kuyambe ko kore tanga bintu byati siru gwatana bambu tebigatta bigatira wa ontabula bigatta wa lili pato bala bigatta Namuli atanga Bobi Wine bintu byeti ateka pazo kayayi Mukunja mujenga pazo Mukunja nja kujja wosula twambalagane temudanga mukukudira bintu byati siru lili pazo era kati uliriza kino okay kasindikata yakitwa bubaka bukeri bachali bang Osigarenga mbiye siru ya mwe. Pazo. Njagala. Kuyambe ko. Onsinge miaka. Abavu tuline chikoli mechi tutambulirako. Bwoterwa na ko nnyo chikulondola ne chirondola bajja ne bajja abo. Obusiru. Obugwakwa kwa kwa butole tole. Ebyo byosanga bikole kwa fabana babavu. Walona bye yodi omwana w'omugagga kebabe bana abagagga b'omukampala nga yeta bamu byaffe abaana b'abaavu eby'ekisiru mukunja gwe guba gusemba kulayivu yange okukwatanga Bobi Wine omuteeka ebintu byamwe eby'ekisiru
ebyet siru bya mwe kati njogere yo omaliriza mwe yet siru siru omaliriza njogere mukunji agwe kuba kusemba tuogere kugundi ya shiba tuyita abantu shiba aliyo di omaliriza njogere njogera kukosa ya shiba kula bonita eyo topic injigadde kubanga zo chimani wana anyaba na mwana goto chimani iti zendi wanu ame gwa sabalo kusambala mse wanono nyaba na kukubida ne drive wanono nyaba na mpangi sane bidongo drive ya mituala abili mwe tanu nengi kuata neninya kubidongo wa guru nengenda nga kufuma maki indie yona zena kwe daru neba ate kisiru vya mwe banange mbabulile binsusso kutegera bintabuseko waliwo mchala omuwala sorry si mchala kale era mchala kubanga bozalo ba mchala bofumiro bofunjala omuchala yalabye video yange mujennakoza kati nabiranga mpereza nyo message nga ngamba mami nsaba kwogerako nawe mami nsaba ku namba ye WhatsApp njogereko nawe nina ebizibu video zo nzirabye zonna naye mbadde nsaba nkunyumize ku story yange naye mpulira nfa mpaka we nagambye kamuwe omwana yannyumiriza ebintu guys omwana yannyumiriza ebintu nampa amannya ga mama we nampa amannya ge nangamba nebwogogera nze sirina buzibu nebwogogera naye mpulira nga mama wange mpulira saagala na muntu ayita linnya mama wendi saagala kukiwulira saagala kukiwuliza nti nina mama mu nsi muno kubanga ne bamusanga emmotoka emukubye muyitako ate obanga kumuyitako wabula muyitako nengenda mu bbala nenywa omwenge wakiri nfa omwenge naye nga simuziiseeko nga sizzeeyo mmulaba kye mmusabira owulira ebigambo ebyo webiri ebigumu bannanga abazadde tweyambudde ekitiibwa ky'obuzadde ate bano abazadde bannazaala mangu bannanga ate tuyiseewo abazadde abamu waliwo abantu abamu nga yazaala mangu n'akula n'abaana be jukira abaana abawala fe tukula mangu omuzadde nga mukyala bwomusanga awo n'omwana we tosala kukkiriza nti nina mwana oyo amuzaala ono yeekoze byambione munange sikuluiseeyo omuwala yangambye amannya ngaogere naye sijja kugoogera for security purpose naye kale kanjogereko limu erya Sharon n'agamba makango agamba masigoogera anti yangambye njogere yangambye nze yogera njagala mamange buli omu amumanyi njogere gyabeera maama obeera kulwegayaza ku mbuzi ebintu bino byabaddewo ku mande eri byaliwo ku mande derora sande ebintu byaliwo ku mande omwana omuwala ng'atuuka ng'afuna bbaawe kiwala kirabika bulungi kiyimiridde ne maama bw'atyo ng'omwana afuna bbaawe nga beeyagala nga beewasa tebannakola mikolo kati omusajja ng'abeera nnyo mukwano gwa maama mukwano gwa nazaala we ngaomuwala tebalinaako buzibu wala yali ayagala nnyo maama we obulamu bwe bwonna nga ku maama we kwafiira ye first born ne maama naye nga bambi beeyagala ngaera omuzadde n'omwana bazadde abakwatagana n'abaana baabwe ngaomwana omwami omuko ng'abeera akolagana na maama ng'omwana takifaako naye nga maama alwala babadde bamaze emyaka 7 kati nga maama abeera obayitawo emyaka ng'ena
mama natani kukuruwa na blola nga mama nakasende tasha aina ya itasha akula bulonji kateka chai ingira mama natani kukuruwa na blola nga luwala na awuna na luwala na awuna mkobwa wa wayo kukuono mama ya muradena agena mdwairo sasula biru bichi muna ngengo mama tayagala muko mwana bawa mwala we ngaluwache viva David waza mama wade tajanga mumbu tuzamu kodomi hey nyabo nga mama wade nga afune mbuto mumusajia umwana we nazi jamu katia mwale chumuruma agamba lunorusembi ya mama wade agenda kufa ngo musajja taliwo omusajja badde wali naye nga tayagala amanye omuwala yakiyimiridde mu yekka ngagamba saagala musajja amanye kisusse ngo omuwala akiyimiriramu ngajjanjaba mama we yakomayo nno nga lwaki tagwa mu simu ya mama nga mulimu message agenda okulaba ennamba y'omusajja aweerezanga message ngaagimanyi ngenamba ajimanyi ya Bosco mfude mama erinya ndio gete ngenamba ya mwami uyo ngenamba ya mwami uyo mwami abadenga beyagala ne mama okumala emyaka nga mama afuna ng'embuto nga bwazijjamu kati omwana agamba mama byonna wali bikoze naye nno tayagala bba wange kale waakiri wandi bikoze nze ekyo sikifaako omusajja n'alibadde nsobola omumuleka naye n'otankola bintu byakisiru bwebityo tuzesesa kwagala musajja omu na mama wange n'agamba mama yabeerangawo ng'abeera n'abasajja naye nze sikeerangako ku makya nenenjagala basajja ba mama n'agamba waliwo n'abankwananga nze neŋŋaana nga nze saagala mawemukirano mama oluusi nemugamba n'omugamba nze omuwala yenaŋŋamba nava n'ewaka lwa nsonga ya mama kubeera nga ababaabe bankwana omuwala nava ewaka n'atambula n'agenda naye nze ne nfuna omusajja owange ow'omu gwe nsobodde okuga nti kati nkanfumbire omusajja wange maama n'omwagala omuwala yakaabye omuwala yakaabye lwaki babadde babasiibudde bazze mu ddwali bazze ewaka ati omuwala nga yasigaza essimu ya maama we yagyerabidde mu nsawo kati laba omusajja akuba omusajja akuba omuwala akwata essimu ng'eddoboozi alimanyi bulungi erinnya lyazze maama nga ku simu yateekako omwami gwakuba kifaananyi kye kijja omuwala ng'ayogera yebuuza ye Bosco ayogera atya bwe yakutta ennamba essimu n'agikwata jjukira teyamugambye nti maama mulwadde akwata essimu yasoose kusirika ng'omwami tayita switat omuwala ng'awunga omuwala ng'awunga ng'agenda okukebera meseji ng'akebera essimu omwami oluvannyuma lw'okuvaako ng'ebigambo bye yayogedde mwana yabiwulidde kati ng'akebera yangambye nagumye nenkebera meseji neŋŋenda mu odiyo odiyo zezamulabisizza nti embuto zabadde ajjamuziba ne luno lwennyininnyini yagamba omwami nti ndi lubuto naye luno sigenda dujjamu omwami n'amugamba kigenda kuwulikika ng'omwana abiwulira omwana n'azirika omwana bw'azirika nga bamutwala mu ddwaliro bamuwujjawujja ng'adda engulu mukudde engulu ng'agamba tiktok eyo gy'olaba kuliko abantu abalungi kuliko abantu abawogera ebigambo ebirungi kati nabadde ndi okwo nga mpuliriza gye yagulidde ku vidiyo yange nampereza meseji ezo ne mukubira omwana bwe yazza engulu ng'akwata ekkubo ng'agenda ewaabwe ng'aggyayo ebintu ng'anoba ng'aggyayo ebintu ng'agamba sigenda bitwala wa maama kubanga maama mpulira saagala mulabako n'essimu ya maama yagikutte n'agyayasaayasa n'akwata ebintu bye n'atambula n'agenda yaŋŋambye ne bwe ndi wano siina muntu gwe njagala labe kubanga yadda mpita ŋŋamba jangu mami oba mbikugambye nga ndi wano naye mpulira obulumi bunnuma n'aŋŋamba wendi saagala muntu amanyeewo saagala maama amanyeewo saagala mwami amanyeewo kubanga bwe bafuuse balabe bange bombi kambaleke maama kamulekere omusajja atambula agende n'omusajja wange bazaale abaana
bakazi mwe tulagawa nabadde nkyatenda ddogo banange kino kyansusseeko kati omukazi oyo yabadde agenda zaala omwana oyo nabeeranga muganda we wamugyawe ng'omwana mu nga banange byansusseeko naye mbeegayiridde bamaama tukendeze obusungu tukendeze obusiru kino kigendawo bamaama abazaala amangu ne muzaala amangu ne mutakaddibwa ne mwekuuma bulungi temusiruwala busiruwazi kudda ku bakoddomi b'abaana bammwe kukwagala mukuze